Sala emiti ya masanyalaze ejo ejitwala masanyalaze wala kat let me tell you one thing kino mukije kunze ojja kubuuza muganda wo yenna akakola mu mbeme akubuulire teri muntu wa bulijjo nga takola masanyalaze bangatali mu government nga akola mu kitongole kya government era nga tekyade kigendo kya kusala miti jino teri muntu asobola kusala masanyalaze gafuluma gwanga Eyo line, international electric line, eyo. Teri muntu wabulijjo kadeide ya sobola gisala nga masanyazi kwegali. Olabo yita wansi wayo nga kwegali, nga gesoza. Kati gw'okwata otya duliyu, ojosala masanyalaze ago. Mama, amasanyalaze ago waya zennyini zina gravitation force, nebanga egudde ku ttaka tesobola kustabilize nga bimukabuka mu bbanga. Kati tosobola kungamba. Nti omuntu atakola masanyalaze langa tegeya kitekiteke kukuteka tekubuza abuza bantu ndi basobola okusala eyo international line ezifulumye masanyalaze okati ndi bweruwa gwanga n'ogisala ku muntu n'ogiteeka wasenegwa Museveni gendo olimbe baana bona abasiru teri muntu kadeyide yasobola kuvayo n'asala line ezo kanebe kubira kula fe eya waguru eno neno Nelo, zibera zitira kubera line mukaga ku 5. Teri muntu asobola kubera muguwaddalu. Ukwata du, kukwata chintu chonna kujja kosala miti ejo, ezo gundi ezo. Ezilani zifulume gwa kati kisoboka. It's an inside job. Chamanya bulungi nyota wasanyaze basoka gajja ko kosala bintu. Yokuba tuchimanyi bulungi nyo iso semwa ayi mukole bintu bino. Okubuza abuze gwanga twaluwo abayekera. Kati kuba kulya sente. Ndi amasanyaze gana gasaliddwa ko bijambi ya bijambi. Byonna inside job na ebi na ebintu bakola bijja kuvama abantu b'omunda abali origine bagenda okukola ekintu kino mujja kitegera kubanga Museveni ali mu kutya mukitegedde bulungi nyo genda obuuza omuntu yena akola masanyalaze nti eyo layini omuntu asobola okuva n'akwata layini n'agisala busazi nga takola masanyalaze nga tamanyi bwegakola teri muntu asobola kuvayo kusala eyo layini eyo gye mulaba etambula egende bwe lw'eggwanga tesobola taliyo inside job Bino bino bintu Museveni abikola okubuzaabuza naye ate ababimukola bali mu system batya. Ebiseera bisinga yose bamuzanya emizanyo gy'atamanyi naye ng'ate naye yagizannya koko. Whenever sente zibula mu saturations ng'ayina bajeno bangi alina be yalimba obukulembeze bamuzanya emizanyo gino kuteeka security ye ku bunkenke asobola okulibizinga sente azibawe. Gamba nga CMY, ISO ne ESO. Wepone polisi na amaji. Kati, bana awali mu system, bwewa kolebi kolobiro bino. Museveni mwari pono gati, ejini ba kuze chino, ejini ba chukuze chino, ejini ba, netu na information, hapa yekila, hapa yekila, Museveni, chimu wadiza either okwe wola, afune sende bazi jovi, nebitongole biyo kweli nda, bisoboro gendo counter attacking gachi, ebi nitu vidi, nenga hateba na mamu kolebi report yeyo. Benini, bivali mkolebi kolobiro. So, bana wako lebi kolobiro, bako wada government yeno, na jenchi ziwe chili, wachili wachitu. Nyenda basa vanda Uganda. Bobo ino mwumoyo fukukume ko hukume kwe mwaja mwete mwereka na temuwa ugira nyo njara babila ko abasajja basingo mwini mo system baji kowa abama jiba akowa system na ye chizibu echiri wo nebo ono jano gamu tuina plani ABCD zike ndo kwena kumina bie zoku machi nga yose ya kifunyeda reason being Museveni kuno kuori ne muhozi kuari na yoyokwenina Nga tu yingi laka luka no chagula nyike ya wangula. Habana abamu, abali mchitongo ni chumche sige na kumenya. Baina mission. Nga bagenda kuwa konvo ya Museveni. Yona. Nebo gira kona haba kungwa mu FDC. Nga nesana musungo ya mvili gozi wendeko ya limu kumukuba itegeza. Mission yeyo. Nebo mugamba tuweta against deposit zingene kwa account za fe. Fe tukulomu limu kwa fe tukumalize. Yewisi kete tuwagara kumati. Abacho omuchalo ne banne abagewa information bwagenda okukere nchako sawa nya information nga Museveni yajifunye abana abasala ko busazi mitwe mukifuto kwata sente bazuwa abana ba bagano kuwe simbi information bajuwa bwe Museveni ategera abana babasala ke mitwe bonna era ne convoy inajichusha
Reason being, abana bangi abali mu system abagala ekintu kino kivewo bakoye. Naye batya, familia zabwe zigenda sigala zishya, ani agenda facilitating familia zabwe singa bavuddewo. Kubanga bogenda mu lutalo bera option B. Eizo okudda oba obutadda. Naye bana Uganda twasama, twogera, oba tusobola kusirika ko chance of days. Katungwa basajja bakulu, omwana abana bage 52 omutugera mukubira watota gansi bizigere ku account za fe, butuba tetukomyewo, kiba kiwedde futuba tukoze omulimu gwaffe. Abakulu bagenda kuwa information abana babasala na kati wekitu wekiride so many Ugandans who are willing to retaliate against M7 but the problem too much wolokoso abana boogera boogera basama tebasobola kusirikira kigambo ate n'abaana abantu tebali willing kuluzinga bulamu bwabwe famili zaabwe kusigala nga ziri matiga olw'ensonga teri muntu agenda kulabira famili zaabwe